Va mu mbeera kiddiridde Faaza Denis Ssemujju okuziba ekkubo eribatuusa ku luzzi olusangibwa mu faamu ye. Bano bavumiridde ekikolwa kya Faaza kino ne batuuka n'okumubuusabuusa nga bagamba nti eno si enneeyisa ya bannaddiini esaanidde. Atayagaliza balirwana be n'abatuuze tetumanyi ngeri gy'asumbamu nsumba naye nga njagala nkubuulire Bayibuli egamba yagala mulirwana wo nga bwe weeyagala yabisoose kutwagala n'atukola ki yatusangawo Faaza Ssemujju olw'ekyo ave mu kkubo lyaffe. Abatuuze bano wakati mu kwemulugunya bayongeddeko nti Faaza Denis Ssemujju okuviira ddala bwe yagula ekifo kino ekiwerako obugazi bwa yiika 3 yeekweka nga yazimbako ebiyumba by'embizzi alundirako ente n'ebyennyanja kyokka buli kkooti lw'emuyita okubaako byatangaaza ku nsonga eno asindikayo muganda we John Lubowa ekintu ekizingamizza enteeseganya. Ku nsonga eno John Bosco Lubowa muganda wa Faaza era nga yamukiikiridde ategeeza nti bagezezzaako ebbanga ddene okutuula n'abatuuze bakkaanye ku nsonga eno naye obukwakulizo bw'abatuuze bungi kwe kusalawo bagende mu kkooti ebatawulule. Bajje tutuule twogere batugambe tubanneo eno gye mutugamba okuyita nga tulaba waliyo oba olusozi tetuyinza kwekwanyakwanya oba amazzi gano tugajje eno oba tuteekayo butasoosi tugasaze ga basange watali lusozi. Nsuubira nti obusobozi tubuyina naye approach gye batukolako yekyaleesa obuzibu. Twali tukibagambyeko nemabega nti tusobola okukibakolera naye twagenda okuwera tuba tuli Kampala nti n'ebyennyanja byaffe tuwulira nti baabisuddeko ki obutwa naye ntubagambe ekyo kitono nnyo gye tuli katugende mu kkooti amateeka gajja kulamula. Kino kiwaliriza omutabaganya kuva mu kkooti y'eddaala erisooka Mpigi bamugamba Richard okutuuka mu kifo kino abatuuze ne bamulambuza ekkubo n'oluzzi ebyogerwako ng'aliko obujulizi bwakuŋŋaanyizza. Ono awadde enjuyi zombi amagezi okukkaanya n'abawo olunaku lwa nga 15 omwezi ogujja okuddayo mu kkooti esalewo eggoye. Alabudde okujjako nga mukkaanyizza nti wano ajja kubeerawo ekkubo oba tesobola kubeerawo okujjako nga mukkaanyizza nti Faaza naye n'akkiriza nti ajja abawo eri tejja kubeerawo mujja agenda mu kkooti muwoze ani asinga kati simanyi lwaki mwogera ebingi. Baba kulembeze mu kitundu kino okuli kansala omukyala Joel ya Nampwenye, John Muwaire ne Robin na Musisi akiikiridde ssentebe w'ekyalo kino bategeezezza nti Faaza yandibadde abeebuuzaako nga tannaba kuggala kkubo lituusa batuuze ku luzzi luno. Yagaana okuyita mu ttaka lye ne katoli ye nannyini poloti aliwaddemba okuziba ki poloti ye ate oluzzi tebaluyita mitwetwe ekidduka tekiyita mitwetwe wa luzzi olinnya bw'oti esulo ne zikka deni abatuuze bajja kuba tebalina we bakola ki we basima luzzi ekkubo lirina kuyita eri bw'aba yalisanga mu ng'agula ettaka ayina olitulekera. Kale ebyo.